mukaga olubatandise ebigezo byabwe byakamalirizo eby'omwaka 2022. Akulira essomero lya Ssaabasajja Kabaka erya Lubiri High School, omukungu Immaculate Nampijja, agamba nti ebigezo by'omwaka guno abayizi babikoledde wakati mu kusoomoozebwa okutagambika. Kubanga ffe olw'okubanga tuli private school, twesanze nga essente tuzijja mu bazadde. Awo nno abazadde baffe babadde balina okunyigirizibwa kwa maanyi nnyo nga tubasaba ebisale by'essomero. Era ne twesanga nga bamu batuuse okutuula n'olunaku olwaleero ebigezo byabwe nga tebannatumalayo bisale. Omukungu Nampijja agamba nti abayizi babateeseteese ekimala okusobola okuyita obulungi ebigezo bino. Tweteekerateekera ddala ne tulaba nti nno tugezaako n'abayizi okubateeka mu programu eyanguya ne tubasomesa byonna bye tulina okubawa ne tubibawa. Ignatius Kabanda akola essomero lya Veron High School emutundwe, agamba nti beebaza Katonda kuba atwali omwana yenna afunye buzibu nga n'ebyo bye balina okusoma babisomye. Tewali mwana n'omu amisinga, abaana bonna be twawandiisa basobodde okutandika. Tukyebaliza Katonda kubanga tewali mwana afunye buzibu, tewali mwana ali lubuto. Twebaza abazadde olw'okusobola okukuuma abaana nga bali seefu. Mwebale nnyo, mwebali eddala, ate mwebali na basasulira bisale bya ssomero. Abayizi bagamba nti okusoma kubatataganya nnyo naddala mu kiseera ky'omuggalo gwa ssennyiga Corona. Kyokka ne beebaza emikutu gy'amawulire okuli BBSKATI ababateerawo pulogulaamu ya ssomero mu ddiiro lyo. Bwe batyo ne beebaza n'abazadde ababayambye nnyo mu kiseera ky'okusoomoozebwa. Olw'okwefiiriza ebirungi ne weefiiriza okuba kwambala lugoye lulungi, ne weefiiriza okulya ekirungi n'okugamba omwana wange kagende ku ssomero asome. Guno omwaka ogwawukana ku myaka emirala lwa nsonga nti twataataganyizibwamuko mu kusoma, naye ate era we twadda twalina pressure nnyingi n'abasomesa baffe ne batuteekako pressure nnyingi tusobole okusoma. Eno abayizi ba siniya esooka abatandise olunaku olwaleero beebaza BBSKATI olw'enteekateeka yasomera mu ddiiro lyo nga bagamba nti ebayamba nnyo mu kiseera ky'omuggalo. Ewaka gye tubadde tubala tetutuula butuuzi, twebaza BBSKATI okubanga ebadde tuteerako eby'emisomo okubanga tusoma okusinga obutatuula waka. Ye akulira essomero lya Rogoba High School Sharifa Nabbanja akubiriza abayizi ba siniya ey'omukaaga okubeera beegendereza mu nsi kubanga ebigezo bino bye bakoze si enkomerero y'ensi. Era bw'olaba nga weewaggula n'olaba ng'omuzadde abadde akuweerera emyaka egyo si wa mugaso, oba omusomesa abadde akusomesa nti olaba omusinga kuba otudde siniya 6, mwana wattu ekyo nkugamba nti oba weerimbye. Tufuna obwo budde emyezi gyalinga mukaaga nga tuli waka. Twali tusoma ebyo bye twali nga twasoma kati we twakomawo wano. It was like batufikisinga nnyo gundi topic season etuzimalayo mangu. Ndi waka okusindikibwa mu lockdown, syllabus twali tugimazeeyo. N'abaali batasobodde gimalayo bakola bukubirire nnyo. Abbas Kasekende omu ku basomesa ku Ibuni Masudi mu kwogerako naye agamba nti bonga basomesa abakoze ogwabwe kati kiri eri bayizi okulaba nga basa mu nkola ebyo bye babasomesezza. Alhamdulillah tubategese bulungi era beeteefuteefu okwanukula ebibuuzo mu mbuuza yonna gye banaaba babuuzizzaamu. Nga batandikidde ku kibuuzo kino ekisoose ekya history, era bangi kusinziira be njogedde nabo pepe esoose bangamba alhamdulillah bajja kuyita bulungi. Tufuna facilitation n'ekyokubiri nga ne syllabus yennyini twagikavalinga bulungi, revision ne tests. Kibasobozesezza okusanga pepa mbutuufu nga si nzibu gye bali. Naye mbadde nsaba UNEB batubemu ekisa. Era zino pepa ezisooka zo ziba nzibu. Kubanga tubaamu okutya kungi naye ze zaweeka eziddako ya bamanyidde nga yongeddemu n'amaanyi. Mu ngeri y'emu abakulu b'amasomero empigi bakedde ku poliisi okunona ebigezo by'abayizi baabwe. Era wano tutuuse ku masomero ag'enjawulo okuli essomero lya Lumuza High School gye tusanze nga abayizi beetegese bya nsusu era nga bali bulindala okutuula ebigezo byabwe. Tubajjukiza ebyo tuzitubasomesa, tubaleetedde ba facilitators oba tuyita abasomesa bannaffe okuva mu masomero amalala okubayambako okwongera okubakakasa. Ab'empigi Senior Secondary School batugambye nti newankubadde wakoseddwa omuggalo gwa ssennyiga Corona, naye bafubye okumala olukanga lw'ebisomesebwa wakati mu kusomozebwa okw'amaanyi. Okukola ebibuuzo ne bannaffe abali mu bibuuzo nabo bayingidde beetegese. Mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'essingo mu bitundu okuli Myanzi, Kakindo, Maanyi, Banda ne mu kibuga Mityana, tusanze ebigezo bikwajja era nga n'abayizi bawera okuyita obulungi. Ku ssomero lya Mumsa High School erikulemberwa Minisita omubeezi wa gavumenti ez'ebitundu mu gavumenti ya Kabaka Oweekitiibwa Joseph Kawuki, tusanze abayizi bateekebwateekebwa okuyingira ekifo bagenda okukola ebigezo byabwe era wano abayizi beebaziza BBSKATI olw'okubasomesa mu kiseera ky'omuggalo. Tuli beetegefu era ekimala era nga bwemanyi omuyizi ateeseteekeddwa
tayize era kujja kukola bibuuzo. History theory nali nindiridde obwedda mukama amaze n'akituukiriza. Oweekitiibwa Joseph Kawuki ategeeza nti ng'abasomesa bakoze ekisoboka okubangula obulungi abayizi era nga balina essuubi nti bajja kungula birungi byereere. Abayizi bonna bwe bali bayingidde era batandise, tetunnakufuna kusoomoozebwa kwonna era tulina essuubi byonna bijja kutambula bulungi. Omwogezi wa UNEB Jennifer Kalule mu kwogera ku nteekateeka y'ebigezo agambye nti abayizi abali embuto n'abayonsa baweereddwa obudde obw'enjawulo okukira ku balala. Ono alabudde bakyala Kimpadde abategese okudyekadyeka abayizi n'obusasi nti anaakwatibwako okukifuuwa ng'akiza munda. The offense was up to 50,000 shillings as a fine and you'd be imprisoned for 6 months. However, in the new act, you'd be liable to imprisonment of 5 years or a fine of 5 million shillings or both.